Chetusobolo kakasa anti temulino liyakoledwa nga mungeri ya chigenderere okuba anti babadde abazigu oba bapangisibwa oba okukola kutya naye nga ekigendererwa kyali kya kulondoola Isma tusuubira ate bamusaanyeewo mu ngeri ey'ettemu. Abakugu abali mu kunoonyereza ku kufa kw'omugenzi Isa Ibrahim tusuubira era nakati bali mu kweyongera okunoonyereza n'okugattagatta ebyo bye basuubira okuba nti byaviiriddeko omugenzi Isma Ibrahim tusuubira bangi gwe bamanye nga Olaxes oba jjajja ekyuli okuttibwa wano ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi guno ssaawa nga 3:15 kumpi n'amakaage okukyanja Central Zone. Twasobola okuyungula abakugu okuva ku kitebe ekikulu ekyabambega ekibuli, abakesi baffe, aba crime intelligence, abakugu okuva mu forensics abekebejja, n'abakugu mu byuma bino bikalimagezi awamu ne poliisi okuva mu Kampala n'emiriraano. Bano beeyongedde okukuŋŋaanya obujulizi okusobola okutulaga ddala ddala kiki n'abo ababadde mabega w'okutemulwa kwa Isma Ibrahim. Kye tusobola okukakasa nti ettemu lino lyakoleddwa nga mu ngeri ya kigenderere okuba nti babadde abazigu oba bapangisibwa oba okukola kutya naye nga ekigendererwa kyali kya kulondoola Isma tusuubira ate bamusaanyeewo mu ngeri ey'ettemu. Getwa kazuula galaga nti abazigu bano baali babiri abaasobola okumulimisa kumpi ne geeti ye yawaka nga baali balina bastola emmundu ekika kya bastola emu era gye baakozesa okumuzindukirizaawo ne bamukuba amasasi. Ne bamukuba amasasi agaamuttirawo. Mpozi driver we gwe bayita Waswa Mathias newankubadde alaga nti yasobola okwekweka wansi wa steering ye teyasobola kutuusibwako kisago yadde era newankubadde nga waliwo amasasi ge baakuba ne galyoka gatulisa oludda olwa driver lwe yaliko. So mu kiseera kino tukyamuyina ku poliisi nga tweyongera okumubuuza ebibuuzo ebimu nga bwe baasobola okutambula ku olwo. Mpozi tulina n'abantu balala babiri omugatte kati abantu be twakakwata mu kufa kwa Isma bali abantu basatu naye nga abazigu bano oluvannyuma lw'okumutemula baasobola okwabulira ekifo ekyo ku bigere mpaka lwe baatuuka mu kifo mwe baalinnyira pikipiki eyali abalinze ne basobola okudduka. Embwa zaffe ziwunyiriza olusu zaasobola okutukulembera mpaka mu kifo ekyo we baalinnyira piki ate tulina grave emu gye tusuubira nti omuzigu eyakuba amasasi gye yali ayambadde kwange ne yagisuula ne tugifuna naye nga tuli mu kuddamu okwetegereza entambula y'omugenzi Isma tusuubira okuviira ddala emunyonyo gye yava ku ssaawa 10 oluvannyuma lw'okusamba omupiira ne bajja ne driver we mpaka emutungo ku bbaala ya Nyakana gye baamala akadde
nebafuna n'ekyeggulo mpaka ssanga bbiri n'eddakiika 15 lwe baddamu ne basimbula okudda ekyanja. Naye wakati awo nga baakasimbula, omugenzi yafuna essimu gye tuli mu kulondoola mu kiseera kino, nga eyali emabega w'essimu eyamukubira amugamba nnenda akaawo w'oli nzije nkulabe, era n'asaba driver we waswa okupaakinga awo emunyonyo ku roundabout. Naye eyakuba essimu baamulindirira mpaka teyasobola kujja kati kwe kusalawo beeyongereyo mpaka nga ssaawa 3:15 oba 2 awo ez'olweggulo lwe baamutemulira ku geeti ye. Tetunaba kugatta oba enesimu eyamukubibwa yali erina akakwate ku nteekateeka ez'okumutemula oba nejja. So ky'ovudde olaba newankubadde abantu bangi bavuddeyo n'entaputa yaabwe nti osanga kino kye kyaviiriddeko Isma okutemulwa. Twagala okutegeeza bannayuganda nti mu kiseera kino tetunnaba kakasa kigenderera ekyaviiriddeko Isma tusuubira okutemulwa. Mulimu abantu bangi abavuddeyo n'endowooza zaabwe nga balaga nti osanga kyali ku kino oba kyali mu kuvumaganya bano bwe bati. Ebyo byonna tujja bizuula katusooke tuzimbe ku kunoonyereza, tuggyeyo ekifaananyi ekituufu kye tujja okwanjula eri bannayuganda. Tukimanyi bulungi nnyo nti mulimu obutambi obumu omugenzi Isma bwe yafulumya obwali bulumira eri ensonda ezimu ez'enjawulo, naye nga bwe tubagambye tetusobola kukakasa oba obutambi obwo bwe bwamuviiriddeko okutemulwa oba kigendererwa kirala. So tusaba babuloga bannamawulire tuleme okweyongera okuvaayo n'entaputa yaffe entaputa zammwe eziteesigama ku kunoonyereza oba ku bujulizi, kubanga kirina engeri gye kikosaamu famire n'abo bafaani be n'abantu bangi abazze bamugoberera. Tujja kuba twanjula alipoota enzijuvu.